abasinga mwenna webalinye okubaawo okusiibula munaabo ekitiibwa kristo nga baganda bwe bagamba mbuulira bwoyita kakati ekyo okuddamu nsanyusa nnyo okulaba nti tuli wano obungi oba mu butono nagye mu nkwala omuti erinnya lyasinze Frederick Sande Katereka era nze Depute Ssabalangira owolulyo olulangira ono agalamidde mu ssanduuko eno ye mwana wa Kabona omwana wa Kabaka kakulutuzuke era ye mukulu w'obutuba bwesimu omwana olwo yandibadde kiweebwa kubanga ye mwana omukulu owa kakulu ekuluke Kabaka wa 20 mu nsi ya Buganda tumufiiriddwa nnyo era agenda akoze ebintu bingi tubadde naye tulidde naye era tusanyusa naye twebaza nnyo omuzaana esita atwaniriza mu makaaga omulangira ono netusanyukira mu makaaga ago era n'omukyalo fe abamuzaala n'olwekyo oba tuvuddeko kale tumukwasa katonda eyamutuwa amalirizi obuddenga bwobugenzi nsaasira maamwoyo era n'abaana bonna era n'abemukwano bonna n'abasawo bonna bafubye okukola ennyo okulaba nti babamulamu naye kakati kyonna tugamba nti kiwete omugenzi wa katonda we yamutonda sirinze ekkanja lw'okubaniriza okwaniriza n'alinnya mu obwomukuba abasekabaka njagala okubaniriza n'omukulu w'omutuba sematimba muto mu buganda tulina ennono egamba ate ono abadde kyakulabirako nga bwayagadde eddiini ate bwayagadde ennono ebintu ebyo ebibitoso kya kizibu nnyo okubigatta okujjako ng'oli mugezi nnyo abadde amanyi gye yava era tubadde tutuula mumbuga mumasiro gaffe ng'era ayingira n'atuula ng'ayambadde kabisho ne n'atuula n'afuna ekitiibwa kye era ekitiibwa kye ekimuweebwa abadde muntu mukulu ddala era ssaabasajja obubaka obunatuuka akoze ebintu bingi nnyo amasiro g'ewamala agakoze era tubadde ne pulaani nnene nnyo ey'okuzimba obwakabaka obwakabaka muwandiisi wa bitabo ddala era awandiisa akatabo ku ssekabaka oyo akatabo wawasikalina wano naye nga kalimu amagezi ate n'akuba n'ekifaananyi n'akituwa ekivaayo nga ssekabaka kakulu eyafudde ebyama nga yoyoyo n'olwekyo mu kitiibwa ekitabo kwagala kungi ennyo mbasaba mwenna muyimirire tuwe muyimire ebitundu bibiri ebyaa